Nachimulirozi nga miyaka 38 alina abaana bananga mu kisa kino atubidde nabo olw'omusajja we okumusula mu nnyumba. Nachimuli atubulidde nti poloteno yajigula ne bbaawe era ssente zimu Nachimuli yazijanga mu kibiina kya bulaaka. N'omwami wange era ne tubeerawo okumala ebbanga. Essente ezazimba nazijanga mu bulaaka. Gama nti bawe oluvannyuma lw'okumusuula mu nju nga maze okumubbako ssente Nachimuli zajja mu banka n'adduka n'agenda. Olwo ye nga yatusuulawo dda takyaliwo era ng'ebyokulya bannayi bawe bakifaako oluusi oluusi nange ne nnoonya nga akasente. Agamba nti abaana tebakyasoma kuba ne talina ssente zibaweerera olw'omusajja okumubulako nga kati giri mu myaka 40. Era maze ekiseera kyonna nga nze ntoba n'abaana bange abaana batutte ebbanga yonna nga tebasoma. Kati ekiseera kyatuuka omwami wange nakya n'atunda waka. Nachimuli nga n'amaziga gamukulukuta agamba nti ne ssente bw'ekyalo teyamuyamba ng'omukyala kuba yakanyanga kimu kya kuteeka ku mukono ku ndagaano bawa Nachimuli bulu yaleetanga abaguzi. Gamba nze ndagewa ebyokutunda byammwe sibimanyi twagulawo ffenna lwaki bwe yali atunda teyanyega. Nangamba nze twagulawo namugaana ekyamaani yasayininga nga namugaana nangamba yasayininga. Nachimuli yayongeddeko nti bbaawe okutunda awantu wano yamubazanga agenze okuziika maama we olwo bbaawe guno n'agukozesa ng'omukisa. Kiseera kyatuuka omwami wange nakya n'atunda waka nga simanyi nali nafiirwa maama wange ne ngenda okumuziika nakomawo nga ndaba buyinja nangamba atunze paati yasooka nsirika ne ngenda wa chairman. Chairman ne mmubuuza chairman wantunze chairman nangamba nze omusajja ayine aba n'ebibye musajja aba n'ebibye nze kasa. Agamba buli agenda nga wa ssentebe w'ekyalo ng'amwekangabirizaako bwekangabiriza kati asibye abakulembeze ku mitendera gyonna wamu n'ebibiina by'abakyala n'abaana okumudduukirira kuba yandyekola kikyamu. Abatuuze bagamba nti abakulembeze basookerwako mu kitundu kino tebakoze kimala okusobola okuyamba ku nnakaza ddoono. Kati bw'aŋŋamba nti tweshooting era mugamba omuntu eyansuulawo edda neshooting entya naye. Abakulembeze ba wansi tebakoze kimala kuyamba mukyalo ono olw'ensonga kyeyamaani w'ekitundu yatuukirirwa. Omukyala mu statement ye alaga nti statement ye eraga nti yatuukirira kiyamaani ng'alaba batandise okupimiriza byatategeera newankubadde bbaawe teyaliiwo mu kaseera ako nga bapima. Bavumiridde ebikolwa eby'abasajja okutuntuzanga abakazi ne banenya n'abakulembeze obutayamba bantu bali mu mbeera ng'eno. Chairman waita wiki bili omukyala agenda okulya olw'omazzi okukitundu nti chairman yamaze n'ateekako omukono n'atunda abantu w'abaana. Abakulembeze ekika kino nandibadde ensuubira nti okutunda okuddako temuba tetubazizza bannange tukubayo ttooki mu bakulembeze baffe tuve mu baddiira. Abakulembeze betulina essaawa zino abamu ku bo baddiira. Tusobodde okwogerako n'omukulembeze w'ekyalo kino Ismaili Kikabe n'abaako by'atangaaza. Omwami yatuuka n'ansi nga bantu abo mu banka kabisalibako bijawondoza embeera weetabuka sene zimukolaki zimulemerera banka nyagala okutwalawo weyagala okutwalawo n'akwatagana ne munne n'abasasula sente muki Ssentebe ono agamba nti bawa Nachimuli yamubulirako nga Nachimuli bwe yafuna omusiguze nga kati gwa pepeya naye. Mwami agamba nti omukyala alabika aliko omwami eyamusigula amulemeza mu kiki mu kitundu. Ffe wano ku Delta TV twongera okukubiriza bannayuganda okukozesa amakubo ag'amateeka wamu n'okusaba abakulembeze okuyingira mu nsonga nga zino kuba ati oluusi bwe zisukkawo zibeera nzibu okwaŋŋanga.